12 mu kya government ng'eyambibwako ebitongole ebyenjawulo evayo n'enteekateeka y'okukwasizaako abantu abateesobola omuli abakadde n'abalala nga bayita mu nteekateeka y'okuyamba abakadde ya seegi omuli okubawa ensimbi 2,500 buli mwezi bangi ku bakadde baganyuddwa mu nteekateeka eno mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo Fred Muhumuzango ono omutunuulizi wa byansimbi okuva mu ttendekero ly'e Makerere agamba nti yadde gavumenti yavaayo n'enteekateeka ez'enjawulo gamba ng'ey'abakadde ya seegi parish development model emyoga n'endala n'ekigendererwa eky'okulaakulanya abantu gavumenti yandibadde erowooza ne ku bintu okulaba nga nabyo ebikulaakulanya gamba ng'ebyenjigiriza n'ebyobulamu olw'enteekateeka kazi n'abantu banasobola ziganyulwamu obulungi. Tugenza okulaba nti amalwaliro bwe gaba tegakola. Ate amalwaliro nago tumanyi n'ebyensoma ebyenjigiriza. Nabyo biri mu Paris Development Model ng'enyingo ey'okuna. Naye ekyo tebakitaddeko essira nnyo. Naye tugenda okulaba ono gwe wawadde ssente aguze embuzi, aguze enkoko, obasimbye kasooli, naye bw'anaalwala ebyo byonna agenda bitunga. Ebitongole ebyenjawulo okuli ekya World Food Program, UNICEF, British High Commission n'ebirala bingi ebibadde bibujjirira enteekateeka z'abakadde bimalirizza omulimu guno mu ggwanga era nga basiimiddwa Minisita avunaanyizibwa ku kikula ky'abantu Betty Amongi. We are now looking at how do we enhance care, protection, support for the vulnerable, how do we strengthen the institutional framework for social protection and with the implementation of our national social protection policy, which is ongoing. Minisita Mbeza avunaanyizibwa ku nsonga z'abakadde Jididu Mafabi ategeezezza nti yadde abagabirizibwa obuyambi bagenze nga gavumenti baakusobola okutwala enteekateeka eno mu maaso singa abantu banaabeera bakutte bulungi ensimbi ezinaaba zibaweereddwa. Nga bwe njogera kati gavumenti yaffe eteekamu bilioni 12 buli mwaka ate esasudde ariya zizoona bilioni 14. Era kati kitegeeza nti tufunye amaanyi era tugenda okweyongera. Kati nkubirizaamu abavubuka mukole n'amaanyi, musevinge ssente, musasule emisolo. Jesse Ssentongo nga y'omu kw'abo abalabirira abakadde ategeezezza nga basobodde okuyamba abakadde bano nga bali wamu oluvannyuma lw'okubakuŋŋaanyiza mu pulojekiti eno. Bw'ati asabye gavumenti okwongera okusala ku myaka abakadde kwe bafunira ensimbi kisobozese n'abalala okwekulaakulanya kubanga bangi ku bakadde naddala abalina obulemu ku mibiri gyabwe nabo basaanye okuganyulwamu. Tubadde tukwatana abantu be tubadde tukolagana nabo ng'olaba oli yali talina mbuzi waka nga yagula embuzi okusinziraku okutereka ssente bw'akola ki bwe yazitereka n'olaba ng'oli yali talina kalimiro kawaka naye nga yasobola okukozesa essente ezo n'agula ensigo. Mu ngeri ye Minisita Mongo akunze abantu bonna okwettanira okutereka ensimbi zaabwe kibasobozese okwetegekera obukadde bwabwe. Bukyanga nteekateeka eno etandikibwawo abakadde abawera ddala 300,000 be baakagiganyulwamu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Jacqueline Nantale, BBS Refina, Gambuuze.